Abakozi basobodde tukwasaganyako. Ne mukuru waffe Tony Ssempebwa wesuubira nti mpitu biwa data kayisaawo. Eh nakonkogera mu kamera akyali meya nayenzaako. Kati tweyanza yonna abakulembeze baffe Edward Muonge atukoze bulungi nga kansala w'ekitundu abadde wamu naffe. Tutambula ne wamu nabo bakulembeze baffe ba Mukasa abaani bakulembeze ab'enjawulo buli omu mu kitiiti tumweyanzizza buli kimu kyasobodde otukwasaganyako era n'enyongera n'enkuba omulanga abali eyo mwenna muzze mundabako ku TikTok ku TV ez'enjawulo nkulembera abantu abasukka mu 7 ng'enze kyamaani waabwe abalondalonda ebyo ebintu mazima tetufiiriddwako. Twakafuna obuyambi buno bwa mulundi gwa kubiri ago ge mazima. Twafunako kitezi Samaritale be batuwa ku bintu abantu bange ne bafuna. Olwaleero mukulu Beni Kiwanuka naye yatwongerezzaako naye nga tukyalina obwetaavu obw'abantu baffe bangi batundawo abantu 10 kati bayira ku bantu abasukka mu 7 kitegeeza ndeseyo abantu 10+. Abali mu nju zaabwe abafiirwamu enjala tulinamu abakazi abakulu bakazi be tukola nabo tulina basingo mazazi ne basingo fathers bagenderedde mu myaka basobola okwerabirira kati saba ekyonna ekibeerawo mutududukirire musisinkane kyeyamaani waffe zaake Godfrey wano mu kiteezi asobola tuyita ne tujja ne tusobola naffe tufuna buli yali munakisa tutukire mulanga gwaffe mutudukire ngaffe babadde bakola ku kiteezi land fiirwa abalondalonda tetuli bulungi ate mu kaapu tetukkirizibwayo kubanga bafolowinga ku bamayumba tetwogera bubi nti batu bakudaaliro batwogera bubi mazima gali nti obunga bujjudde naye ate ffe abaffe bafanjala tusaba buli ali eyo muzira kisa atudukirire tweyanziza tweyanzeege nga muwulidde mulanga gwaffe Katonda oyo kama tumwebaze bwebaza kichoka kama tudi namba ya mwangaye muri wano nenga mwandike de utya kumacha eba gamba ke badu kumpi chikumi okusoba bonenje gibazisi tema sorora mu kwati basusa kabenja ako sasa anye banange mwina bako sebwa mwina mwako sebwa nate Yesu so basasi la kubamba de kuri muchala arua ngaleza kuba fiti mungabu yali wali yaduka nabuka nagweru nabuka ngaka mwana bati bisoboka na ye mukama yakola chi yabikola natwa second chance tubabuje tuiga mbine ebintu bauli amazima kibaka kwakuwa chance okubira bako biwoloza mutwe nibyo kwachi nibyo bigo ozobra siyaje chimu banga firwa kudwa second chance okubantu tuli bale manga we tuli no malabwa so malabwa tyo kali kibaze katundo lwecho njaga lokeba senyo banafi okubale byago abanyabo ne basebo nafi tutudde tutudde batukoze sachi no chino chiri. Ebu byonna tumutabye nnyo bintu bino mukamera tumutabye nnyo naitwa n'obusungu mutima gyaffe olw'ensonga tize bintu bigezo okugwawo ebisanze tulina obukosefu kubisaaniika ebyo nti enteekateeka yabyo nga bijja okubeera awantu awo ti yali nteekateeka nnungi tetukkiriza bibeerewo mu bantu kisa nolaba nti muyingidde bulasi okukolayo ki emirimu netubanta ate abamu kufe baganyuddwayo bawere abaana basomesa abamu bazinya amayumba gaabwe netubanga benefits nnungi tubasaba okutereeza ebintu ebyo okumala ebbanga lyonna tibanaye utekewo enkola ennungi enkola ennungamu amakubo mugakole nebigaana munanga wange ono nga alinanga bo wano twageza okanga kudoboozi baatukwata mukwasi noono bakabunga natukuba eruzira eyo omwabiwulirako ne tugalirwa luguudo olwo nga tugali ruzira tubeera mu makooti tuba tutya bwe tuvuddeyo tukomyewo tugambe nti kale kabuze batereeze emmotoka ebisaaniiko bitumanyi amagulu kwenyegira kuvudde kwebyo bituse kutta abantu baffe kirindi naye nga mu byonna tukiriza kugamba nti bakyo baki ene bekaba kabenje kakoki bekanaabeerawo kwateri yakeera ku nkya genda kukola ngaasubira mu atagenda fira mbisaaniiko kati tukiriza kabenje kakoze ki kabadde otukikiriza ekyo mukama baya kasomosezza wetuli tutundi ate obulamu obuki obujja mate nakwala nye wange nakuzira ne bajje wange kye bantu ebbaluwa katulumba ntebe tugenda tukole ngamba kulumba ntebe ngeshe mazima bwatutunda agenda akole ki agenda akole
Kuli wanabela wakata kena ku. Atulide mulimu kena kula shiringa motoka. Mzee motoka ya twani motoka. Motoka nento mela. Nili jibate kama kutula mudole alishi. Ila ni motoka. Kwa gamba punga la kutu ni wakila mumaso. Webula mwe butu utambula. Lene mazanyo. Habantu batu kuwati deko mbenu. Sao mkuru benu chwanuka. Na kampani yosimu. Mweba lenyo. Okubeo ni mloza kubantua. Akatuna polo inako. Mwagani kalba kile muka anjumamuchi. Mwagani wachiri agiru na kurumu. Kwa demu bitu na kumbaya zinga wa nafiba wangu wa counselors. Kwa dena bu. Netu wana kuwa demu kuhu. Ina madenga wa Muganda wangu. Mayono mtuo wangu. Mademu gamanti. Kwa ina wakusoso wa soo kufuna hivu na wana. Tufune tuteka wa tuwa bali wali. Tuwa weko wana bali makaga hawa. Wafira njela makaga hawa. Kubanga tu mbazi zinga tubiji vizi wali ukampu. Ebu kubia pia njiza juzi tuwa yu mbaga wani ya liwe wanda. Inabe na kumbaya zinga kumbe bintuwe wabi mpate. Ate wa kugavi tuwa lakushi. Uka. Uka. Sinu manyo. Ate kwa kampu kutichari savinga. Hechi kumi ya wajimu wa batambula. Eja kala bali wa mbali mkampu wali mchi. Munde wali. Ya kati mbadeka wa mbade kusimu kuna mbuli ya. Walu wala disa kuli ya wa mbade tuwe kumauna hile nga kamuliki. Wansi nikido mchala. Mchala dali mila mange ni wansi. Kaya wakachala kutunu kaduga bukali manakati. Amasi jegabi sewe mange wansi. Yo kazi kwa kave wange, kati hawa namba aliseji, hawa namba korentia, hawa namba wabiri. Kani mga ni nakara disi wagezi wako meo. Kaya damfu na nakubanda musini kidomu chalo ojo. Mamu yaka sawo kazi, kaka uonga, kaya damfu na kusimu. Wansini kidomu mtu wane wange, kwa musini kani mga mga kati nkole chizi. Nkole chizi, nkole chizi kati, mungu kule meze wa. Kaya damfu na nene sarao, ne moleka. Kakadi, tu sababu sabi, na tunatuwa wido, funa yobu, tunatufunye, tujia bate geza mwe. Soyo wale watu uze bangi wale wale. Babuku bo menina. Pajinge ngoye. Yes. Pajinge ngoye. Wagambi tikali. Baba na feri na vako chako. Fina fika tunze bana fwali ne bali bali. To ana solo kwa yamba ko. Ati sembe no kabegende ka kana pola pola. Tudate mbula mbula butambula. Kanko mao musalo kangwe. Bene arua. Mukuru ben. Bali jala sebo kubo dako yogelele abantu. Pozo lukasala wa mu. Kumanyuruni, but we don't believe in to have time. We say, we're no worried. Look at that day. Then enough of we are about to go worried to win. Kali, Mukuru Bey, several players we are saying about one. But what are your roses? I could see. Nye, Madame Siza, she, Madame Mobuja. If you shall not get down with you, then looks at me, Madame Mujava, and a physiology. Did I be K? I said, no, was Zigende the day, the Jamazima. Never over that girl, not to want to worry, Lava. We are about to support the Swedish ecology. You go warm. It was in a sovi. Gaburucha, but Jayo, what you are beating, or Suvia now, or Funo Monto, Chirumano. Omodok feel or want to work, and we are want to worry about what you want. Nanga would it down to Mosiseco, Chiruma. I had your sister finger, but you know, see. If you ever went for a question, about the community, come back, government. Yerikuacho. Benewa kigeze maso tuyamba okwongera kwa bantu abesigala yabanafe ere tuyambi benetu kesecho gambo ekomyawo bajula deko meeting bagamba grade zimu service yeddeko bichibi ata na obvious expensive mungeri yabyo efe tubina ko buchi bomanyi buyiza tulinze bo benetu kandi bagenda kuongera mu maso tunachira ba tubade kuchira kibali kya mazzi agaya njala liga nyinge paki mayimba gaba katu fakasini bati mu mwalogo amazzi kagende Abra ba dema yumba gaga baga dukamu ba dema yumba gaba kala auduchiari tu kola ku wana fava government neba ina odeza abwe fetaga na kola jip ugenda mnyo nebi gamba ba nekuko mao kwa sebitu ino munga ba mbono sayi moni okay sayi moni uno timu kaputi ba na sorry kuzi nebi angete bidia kubwa bingi kwa ukana kwenye biaba kwenye